singo abantu abasinga baudi nti ogenda kuanjulwa eh baloza nti nabatanzi agenda kuanjula kategorira nabatanzi twagala okumanya kasoke kubuze si mutima mubi kwa muno mwe mudabala mu wano nabachala wa wakafuna ba TV presenter ba meka abatuuka ku kintu nga kino kituva kukwaza. It is the final channel being the no omukulu Lwasa na bagamba wano kujanda batanzi ne Lwasa ne mugamo musajja oyogera nnyo bichi esonga Lwasa jikubyewo Lwachi na batanzi teyamukoze eki teyamututeko eno jukira Lwasa abadde n'okwanjula eba mwanjudde eyo na batanzi yalemo okuzalira omusajja omwana yensonga enkulu Lwachi teyatuuse kukula lino. Yengo Lwasa agamba nabatanzi ono alabika mukula bukuzi ne yavaya unagamba mukwano gwange bichi yera nabuuza nga mukozi wa TV chi gwe gwomanyi gwe bali bakoledde omukolo kitegeeza abakozi ba TV barayisi nyo eryo mukulu Lwasa nesibu Lwasa nafa abakozi ba TV oba radio tulina abakoze ku mikolo ejenjawulo lwakubanga gwe ku radio omanyika abera wali kumpewo nayogera za nero natumira waliyo bangi nnyo bananyinizo bakitunzi ba producer bonna bonna baze bakola emikolo egyenjawulo noza ne kubuka eddooko kuliko abakubye embaga bangi abasoma amawulire bangi naye nga Lwasa wuno kamukuwe abantu abasinga baudi nti ogenda kwanjulwa baloza nti nabatanzi agenda kwanjula kategorira nabatanzi twagala okumanya kasoke kubuze si mutima mubi kwa muno mwe mudabala mu wano nabachala wa wakafuna ba TV presenter ba meka abatuuka ku kintu nga kino kituva kukwaza kati mumuloza sai na sente zikola kino kiche saina atenga wali kumpi mitiana ro womanyayo cheche gana kakati mumuroza kiche cha nema ogene ngene nakaseki nuleke mitiana kubango no ono surprise efufu je tuvamu nije jije kirungi jinje kinetaga kale nkubiriza abantu nti bwoba uwulira ng'olina ky'oyagala ng'ate olina obusobozi obukyetuusaako kyetuuseeko ono haki namba mmeka kyekibuuzo sijja kiddamu siri musiraamu bona abazze boogerwawo n'abamu tubawulira Zahara Toto enaakolagana ki naye Zahara Toto balira kuba igamba eddene naye Zahara Toto yagezaako okuba mukwano gwange ng'akyala nnyo ne kirabu yange nga nkolako omukwano naye ndowooza yalina kyayagala kyesaatuukiriza nsuubira y'omu ku batizi kuzeeta batanjagala ekirala mukulu Lwasa era yanyonyodde ku nsonga ze ne Zahara Toto ng'agamba Zahara Toto najiba wako dda nayo Zahara Toto no yajjanga ku bbaala yange nga naye engeri gy'atuulako n'asala nti agenda kukola ki agenda kukola ki agenda leeta abayimbi naye ng'alaba alinga ye yeyeereeta taleetayo muyimbi wa mukozi wa TV mulala okugyako ye yeyeereeta Zahara Toto nga tukyali awo Precious Remy naye agamba alina bingi by'amanyi ku Lwasa ebiyinza okuba nga bijja kwetaaga mukko ne ku nsonga endala etaaga mukko abasawo abakugu olowooza eyebeera nsonga ki gw'osobola okugigamba oku final channel omukazi w'atuukira ogamba tujja kwetaaga ogendako mu ddwaliro tubeere nga tukakasa ekintu ekimu ekiyinza okuba nga kyali kibaddewo olowooza eba nsonga ki wandiika oku final channel oŋŋambe nti Zanero kino ky'otegeeza nti Zanero kino ky'otegeeza ebya Precious Remy ne Lwasa nabyo tugenda binoonyako ebya nabatanzi twabinoonyeza paka nabatanzi we yategedde nti omukolo gutuuse n'agamba waayi kaneetegula ekibabu ŋŋendeka e Dubai kati nno mannaaye abakola tobeerangaawo n'okola ne weeteeka ku puresya
Tivana yo mwana akola ku TV, wiki emwa guze pajero bitama, wiki emwa koze botiki, yeba naye norowoza ati go akolimirwa. Nida, tokole mibwanga ko. Justi, chaba takambie ti sente zino kuzifuna. Aline chidala chako logutari mulimu ogwo. Ngo mulimu ogwo, gukolanga karango. Kanokola baka MTN, oba kakoka kola. Na iwao mubili kuskrini, na jula, na pechi zigo na mnyansa. No gamba akola, no gamba, na iyo muntu wase afuneta, no. Mulilu ahimilida, anjirida atia watu yonze nga afunana na era sinjirida. Achata gamba, ndiyejeta ano wajimuwa na era mambalida, tuandu kuwa dabiri. Nekate kumineta ano jejea karango mulilu jokora TV, abagaga jevali, elobu lambo buja kuchuka. Elate uberangau, newe unya lwachi, mukozi munno akuyita ko ku speed ya waguru olusa abata inacha gambie abaira inacha kwese nti simusala gokogo gwaliko kwaliwo ne kirala waliwo ne sponsor ateka muko kunzete waliwo bintu binji ba sponsor abamuwe bajja okusponsoringa program ba sponsoringa no muntu nabiranga buli kintu kitambula we kityo anyway njagala ndowoza yo kurasa kuba rasa katika tusubire na atera yalabudde nono Wabula haze njaka lafune kusente. Yala vude nono mugole. Disenga no mugole tamusa nyusa. Ye yongera yo. Ye yakola sente ze chamara. Chaya gara chagula. Chaya gara chatunda. Chaya gara chaguli de motoka. Mwana mwala mwade makeksi. Nge motoke yokuta andikiramu. Jaste yo wajita wero kamu. Mpisa wezina abe nunji. Nekuhama oinzo kutuka yo. Desire luzinda simanyi. Sivirimu. Sivirimu neda haji ta imba angako ne ya imbie kumukolo guno haji anai mauli ni nakuga na kubye mboko koloboto neda jino ino chisalamu it is the final channel waduo chenganyo kuteka munu na ye neda ngezo kugata gata munga reru noru talore njini Oruwa anataria ozi negundi mwani ono webizigo. Obu galo wadjo bulunji. Kuhu mwana ya gafu. Obu galo wadjo bulunji tekuliko chinamakula nechimu. Tekuli chinamakula nechimu. Tekuliko. Babu jisebu chivu. Kokoliko. Obu galo budu gafu. Tevuko nanga ko. Obu galo wetevuko nanga ko. Na yona abela kutivu wanjoke dako nagambe. Chizigo changeji konyo obu galo. Obu galo mbulaba sibu ko. Obu galo wa shedi matofuste wako na sebu. Hii ndo uzane gundi yeda Oli ya liye wa elizanti bayi mba kumbaga Obukaro wa sheri matovu Tebuko nanga ko ngo waza hara toto tebu wakona Sebe chizige na kuzino Na wakorela hao top 10 ye bizigo manjiga chizigo Ne chizigo chila yuke na kuzino abantu wa jiradala mulunji Ni watavira o akonye Bayiga kupaka tia chizigo chiampiso Ida wolaba akonye ngo manyo ye kutajiki Aba ye kutabwe kusijiki. Na ye kati, okewe rawa na angawa spicy, be kuwe mpiso justi, mumieze na nafuko mchotara. Chima labu mazi. It is the final channel binde, no? I'm out. Sota bozina, la baba kakankanya, la baba kakankanya.
Hace tula, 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 hace